family naje waguddeko temuddamu kwerumya mutwe. My lawyers are coming here. I changed the names. Family najivuddemu. So tujja kukyusaamu kumanya. Abantu bano mbagiremu ddala obujozi. Nze Prince Hale. Hale teyaleka wolo yo family n'agenda. Tali neguli omusege gu Megan. Era lo yo family bwetu yatandi kukuleta kwa alo olugezigezi. Guli ku Megan wama gwali gwa muwomera. Omanyi wali abakazi nga bawomu. Kati nga taatawe Prince King Charles aleeta olugezigezi. Hale yasulawo ebitiibwa. Nange kyenkoze. Mbisuddewo. Let me start my own family. Tunoonya bazadde balina ssente kati. Era kati nyenze mu America kunoonya bagundi. Baki? Bananda putinga. So, omuti yenna ayagala omwana. Ng'oyagala a light-skinned boy. Nzuno. Kisegeera. These are my characters. Mwe n'abagala oku-adaptinga. I'm light-skinned. Oluzungu ndumanyi njogera ennimi bbiri. Njogera ennimi nnya. Olufalansa ndwogera. Oluswayiri ndugezaako n'Oluganda. Mulindeko mbawe profile yange abagala oku-adaptinga. Anti family mune mbu yangobye. Bu family mbu ya kitalo. Mbwera mbu balangira. Mbubalooza mbu nja kudda. Mbu nfukamire mbu forgive me. Emyaka sekyagirika egyeguya family. Awo navaawo dda. Ndi ku development bintwala maaso. Nze ampa sente ye family. Aleeta sente ye family yange. Wano beera ne baganda bo nga bagagga nga goli munako mu family. Family tukyazeesigulirako. Hama tufunye emikwano. Emikwano giri place nze family. Enzi twerawo ngamba mu family. Family. Awo navaawo nze. So wama abananda putinga. I'm light skinned. Njagala nnyo good life. Oluzungu ndumanyi. Naye omuzadde olina okuba ng'olinamu kasente. Mosimu abe mu America. Nina okugenda ku vacations. Omuzadde yenna putinga. I have to go to vacations. Tujja biteesaako inbox me. Kati abazadde abali eyo abadde basuubira mbu nja kwetonda. Mumala bya mu bulago. Eyo olwaleero bwetu bwerabise banne tusinkana olulala nze Sister Junior. Technocrat.